Bassebo ne bannyabo tebakikola nze ne ntuula akuttira bufumbo. Nabagamba nti obwennyanja si bwa ttaka nti bw'ogwa oyimuka. Bannange enjalagge za nnyanja ezo ziriibwa n'ayonka. Bwe bakugoba ng'ojjanga ewaffe bw'atyo y'akuyita lubunamiryango naye ate mala okulya takubuulira ky'atadde mu mmere. Ga ku luleeba bwe gatyo ganywebwa wa mwoyo ate era n'omuwa butwa ate alina emmere ye tabula gw'atta. Nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere. Bassebo ne bannyabo ntuuse n'ekibuuzo mu kanyomero kaffe kano aka Ssekabuuliza. Mwe bambuulizza ekibuuzo ne bakinsoyaasoya ne nsobola okukiddamu olw'ensonga lisaaki gwe nkoze ku buwangwa, ennono ko n'ebyafaayo bya Buganda awamu n'olulimi Oluganda amala bumazi okwanukula ebibuuzo ebimbuuzibwa okwetooloola amawanga gonna yintanenti gy'ekoma. Ekibuuzo kigenda bwe kiti. Ekibuuzo kigamba nti, Mukulu Kanoonya Juma nkulamusizzaako. Nze Kitaamirike Lubuulwa neddira Mpeewo nsinziira Komamboga mu Kyaddondo. Nsaba ombuulire kitooke ki Abaganda kye bayita endyabayima? E, kati mukulu Kitaamirike Lubuulwa kye wandibadde ombuuza, Abaganda tebalina kitooke kye bayita ndyabayima, wabula Abanyankole be bayita ekitooke kino endyabayima. Wandimbuuzizza nti ekitooke Abanyankole kye bayita endyabayima Abaganda bakiyita batya? Ekitooke ekiyitibwa endyabayima kiba kitooke kimyukirivu. Kiba kitooke kimyukirivu. Ekitooke kye bayita endyabayima. Wabula ate bo Abaganda tebakiyita ndyabayima, wabula bakiyita ndiibwa balangira. Bakiyita ndiibwa balangira era ekitooke ekyo nazzikuno Abalangira bokka be baakiryangako emmere. Bw'oba ng'okyazizza Omulangira mu maka go ng'azze okukukyalirako, ettooke wayunjanga ku kitooke ekiyitibwa ndiibwa balangira. Nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere, ekyo nakyo mukitegedde, nange kanjira nfuuka ddindirira nga ssalambwa lya mu lumonde nga bwe nsonda ag'empalabwa enkerettanyi eddemu ekwate omulyo.